kyekyo mbeera ku mikwano gyange muli mutya mugamba ki amujunya lukundo mbalamusiza munya yesu kristo olukozi waffe amiina nze genda bbawa esula mu bayibuli ebitabo mu bayibuli ebikwata ku nguzi okulya enguzi bible verses about corruption bribery kitegeera so kyaze kitya ndagamba nyonyo kyaze kitya ngenda bagamba kyaze kitya kirooto kino kyaze kitya kama yakiweereza ekyo kyomukimanyi naye kyenjaga bagamba nti mwabadde muki okufuna muki oyiga muki ekyoto kino nesanze nabadde kisugo eyo namwongo nakuulira mikwano gyange katalaawo walio katalaawo mukwano wange namwongo maka kitundooza eyo mukwano wange weweereza pica awo walio mukwano bange eyo bangi walio ne batunda ennyama awo mukwano gyange nadde nvudde okukola neŋŋamba kampitemu babuuzeeko nsawa z'ekyemisana awo abwe nadde mpiseewo waze poliisi za poliisi adde na byenoonya ne abantu benoonya naye tusalako awo naye twetoloola poliisi netubuuza poliisi negamba twaba n'omwavaawo erina byenoonyerezaako naye okusooka eyagala fenafena tuweeyo bitwogerako poliisi bweyagambye tuweeyo bitwogerako kyekiko kyokka kyeyagala netugamba twali buzibu abadde batabirina olina okunyonya lwaki tobirina lwaki tobifuna baba bajja kitegeera bajja kweyongerayo kati twali buzibu opoliisi omu yantuukiridde nambuza ebinjogerako nembimuwa nemulaga ID yange kaadi yange nemulaga nga kaadi nemulaga nga nemusecurity nemugamba nemusecurity naye saa zino nze kufuna kyamisana kutambulamu naye nga kaadi yange yino ninjemulaga nagamba kadi nama yahuuyako naawe nantwala ebbali nagamba kitegeera kaadi yongirabye naye bwebutegeera bwoluganda so nobako kyogirawo kubanga sikulekeraawo nemugamba sikutegedde ssebo nagamba sikulekeraawo gobeera mu nsi ki ng'oli waawa oli waawa kyekugamba tokitegeera bino ebintu babikola mugundi yonna yonna ensi zonna zibikola so njagala nemugamba ssebo sikutegedde nagamba abakukoleetayo naawe sikulekeraawo wadde kibao kirina nemugamba ssebo bino ebintu byetulwanyisa ate kati weeka enyini ate byokuliriza nemugamba ssebo sijja kibo nemugamba ssebo nebunandibadde nga nina omusango era terikina alikuwadde mwali nvunaanye ne terikina alikuwadde nagamba kyakokoli mukyami byakusagaluza nange nsaaga munamu nomusajja kayukisa eddoboozi netuyinza okuyombera awo oluusi oluusi newakukya omuvuma ate neguba musango owaayi nekubira enduulu nempita banne nenkubira nagamba ofisa nembayita nengamba ofisa mujje mulabe ono nagamba kiki nugamba kimu nkiina nemuna musajja ane byagamba mbwaerapatyeko byetwogera ndubeyo gyenveeko kye bonabona nembaleka abamu nebanyenya omutwe nebagamba ntufu nabamu nebewuunya kirooto awo nga betolodde twogera kyoto kyange awo kirooto kyakomye si kyange okukosi namwe kyammwe ba mukama abempa ntubiyigiremu kirooto kyaffe awo kyakomye nenzija nengamba kanzije mukyogereko bantu bamanye bwoli enguzi bayibuli ekwogerako ki mubikola nga ebyokusaaga naye nebintu bayibuli yabiwandikako da bakabamu butamanya kigambo na butagoberera kigambo tekireeta ebizibu ate ekyo tekikugjaku musango jjukira kireri gwe kunoonya ekigambo ngenda kubawa essuula mu bayibuli ezikwata ku kulya enguzi oba bible verses about corruption bribery then njaba ninyola nga bwemaliriza mwina musomye romans chapter 12 verse 2 mwina musomye nehemiah chapter 6 verse 9 mwina musomye psalms 112 verse 5 mwina musomye proverbs chapter 10 verse 4 mwina musomye proverbs chapter 11 verse 1 mwina musomye proverbs chapter 13 verse 1 mwina musomye proverbs chapter 21 verse 5 mwina musomye proverbs chapter 22 verse 16 mwina musomye jeremiah chapter 22 verse 13 mwina musomye 1 timothy chapter 5 verse 18 mwina musomye proverbs chapter 16 verse 8 mwina musomye ephesians chapter 6 verse 9 musula zino mujja kulabamu ekigambibwa nti era ekiri nti mukama kyagamba mukama ajja kuwa buli kintu kyona kyokwatako omulungu nagwokola emikisa mukama ajja kuwa emikisa kyakikugamba ekyokyo yakikuwa ekikugamba so bwetwakitereza nti kyokola kyona kyona mukama akyagala kyoba okoze nga akyagadde okikolere mu linnya lye kirungi katukulema kufaananye nga kyokola takyagala era nga kiwakanya ekigambo kiwakanya mukama kyagamba bwekiba nga ali bwokola ekirungi akuwa emikisa kyona kyokwatako kati bwokola ekibyolowooza kiba ki tekiba kibonegezo ngolowooza olyanguzi ofunye sente ozimbye ennyumba
n'enyumba ekuvaako mu butikitiki newewuunya, yinza n'okutwaliramu. So mwegendereze. Ekirala njagala ekigamba nti mubeere mu nsi muno ne temubeera wansi eno. Kituufu, omukkiriza mu nsi muno mw'oli ne tubeera wansi eno. Okitegeeza ki? Togamba nti abakundu bali enguzi ate abaofficers bajirya, basinia bajirya, kati ffe bajunia, ffe barukuruutu, ffe bakayingira, ffe bakopolo, bakisigirya. Kopolo, ninga olina Mukama oli mukkiriza, beera ow'enjawulo. Tulya nguzi olw'okuba bakamu bajirya. Bali bantu, tukola nsobi olw'okuba bagikola. So beera ow'enjawulo mukkiriza, tukyuse ensi eno. Ekirala, njagala ekigamba nti mukole kino kyemukola nga mmanyi nti mukolera Mukama. Kikolera Mukama. Nabugamba nti kiraa kibagamba, bwoba oyina omulimu gw'okola ogwo ng'olaba mutuufu, gw'ovumirira eddiini yo. Ng'olaba mutuufu, Mukama alaye guno omulimu gwo mutuufu. Omuntu oba weewulira, guleke. Tolina ky'ogenda funamu oba weerimba. Gw'oza olya nguzi okola ki okola ki naye gye biggweera nga bikuvuddeko mu tikitiki. Ekyabasinga mukimanyi. Ekirala, nja kulaba ekigamba nti omuntu ajja kulya ku ntuuyo ze. Kino kitegeeza ki? Kola, funa katono, ba ku kingi ky'ofunye mu budakiika eky'obwereere, eky'obubbi obbye, olidde enguzi, tekijja kuyamba. Funa katono katono, Bayibuli ekyogera, ninga kali mu Mukama, kanaawe bwangu omukisa. Ekirala, teri mukozi wa kibi yenna ajja kulaba kabaka wa Katonda. Abali b'enguzi, ababbi, abatemu, abatamiivu, abavumi, abalwanyi, abassi, byonna byonna mubimanyi n'ebirala mubimanyi. Bayibuli ebyogerako. Okiwona otya? Kkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo. Ebyonna byonna ebibiina byonna bye wali okola, ebyonna byonna gamba Mukama, mbivuddeko. Ndi ku kigambo kya Mukama. Awujja kulaba kabaka wa Katonda. Ekirala, oyo mulabe sitaani, mugaane. Mugaane, ng'okola otya? Mugaane naye ajja kudduka, ajja kugamba simusobola. Leka ekigambo kikulembere. Banange ekigambo kikulembere, ajja kudduka. Tojja na kulaba gye yayise. Naye buli wawugira n'ogamba nti wali enguzi, amulabe sitaani pakitegeeza nawe omukkiriza. Jakoma okwesembeza. Nakusikasika gye biggweera ng'akusaanyizaawo. Mwegendereze. Ekirala, musomesa abaana ngeri gye mwagala babeeremu. Muli ba senior officers, mwengiddemu abaana poliisi mumagye mu biki, abakulu muli enguzi. Kifaananyi kyemuwa abaana bano. Nti bino bye tukola wano, bye mugenda okusikira era mukitambulizaawo. Kifaananyi kyemuwa abaana nga ba senior officers. Kiba kibi nnyo. Mulwanyise ebikolwa by'omulabe sitaani. Mufune eddembe. Ekirala, mukkirize ekigambo tubakulembere. Nga bwe tubakulembera oba otulwanyisizza. Omulabe sitaani oba okoze ki? Obeera omulwanyisizza. Mbagala nnyo Amon Junior Rukundo Facebook, Rwangana Magaraga ni Facebook, Kisugu Uganda tumanyi na Facebook accounts, Twitter at Amon Junior, Instagram Amon Junior 16 M8875, walo Facebook page for God and our heaven Raji page. Gende wa liking videos, sharing videos, uzigabiru kwa wala, mkuchikula, chotekezo nyamba kwa fena, tamza chingamba cha Mukama. Walo YouTube account Love Amon Junior oba Amon Junior Rukundo, genda yo subscribe ngo sharinge videos uzigabire kabala mukuzigaba kachigezo nyamba ko kutambira kigamba cha Mukama era Mukama ajja kuwe mukisa. Ekirala, gwe nawe tuna kiza Yesu Kristo ng'omulokozi wo, olinda ki? Ate gundi yakikola abya ateze nkyali ate gundi yakikola abya budde kiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo, obusigade bujja kuba bujulizi. Tugamba kyalina kaseera, tumanya munnaye kaseera ako kisolo ke yafuna nze otakafuna. Kitegeera, mubimanyi bye njogerako. Ekirala,
tona batizibwa uli mulokole ati nabatizibwa ndi mutu atende fana nyimbina ate zisima bise bibino rane kadi zizino nedda bambi bino bako musomo jo soma manya chigambo obatizibwe ntandika ntya smile ntandikira wa yogira ni pastor omubirizi wedding yogira ni pastor aja kuwabula nabona kula chintu echo na abalabu nabona ba bishop nando kuna boso yotukirira ba poso baja kuyamba abatumi bagala nyu kama katonda bakume mwenye Yesu Kristo mwokozi wafe amina.